tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano mwami w'abaami, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano tatujjako, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano Wakunywanira, tuli wano lwakubeera gwe. oyogala ennyombo olwana n'entalo, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. yonna yesize gwe, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Twalese abaana, twalese ennyumba, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuze gy'oli twanjula emitima, tuze gy'oli tujjude emitima w'oli. Tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano mwami w'abaami, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Twegatteko tumusinze, twegatteko tumunoonye, twegatteko tusabe, byonna gy'oli eyo lwakubeera gwe, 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 asigadde ye Katonda, asigadde ye Mukama mu buli mbeera yonna. Sigala gwe Mukama mu buli mbeera, sigala gwe Katonda. Sigala gwe Mukama, buli mbeera sigala gwe Katonda. Buli mbeera sigala gwe Mukama, buli mbeera sigala gwe Katonda. Buli mbeera sigala gwasobola, buli mbeera sigala gwe Katonda. Buli mbeera sigala gwe Mukama, buli mbeera sigala gwe Katonda. Mu bulumi asigadde ye Mukama, ne mu ssanyu ye Katonda. Sigala gwe Mukama, mu buli mbeera sigala gwe Katonda. Mu buli mbeera sigala gwe Mukama, mu buli mbeera sigala gwe Katonda. Asigadde nga ye Katonda waffe, ne mu kufiirwa ye Katonda. Mu buli mbeera sigala gwe Katonda. Sigala gwe Katonda, mbeera sigala gwe Mukama, mu buli mbeera sigala gwe Katonda. Talina ntondo, tasiba busungu. Buli mbeera sigala gwe Mukama, mu buli mbeera sigala gwe Katonda. Asigadde nga ye Katonda waffe, twegatteko tumusinze, tumugulumize, kubanga asigadde nga ye Katonda waffe, asigadde nga ye maanyi gaffe, yanyiga ebiwundu eby'omunda,
yagumya emitima, yawonya emitima. Gwe Mukama osigala gwe Katonda, osigala gwe Mukama, osigala gwe Katonda, osigala gwe Mukama, osigala gwe Katonda. Tumwebaza mu buli mbeera asigadde ali naffe. Tumunywerereko, tumunywerereko mu biseera ebyokukungubaga, mu bulumyawo. Twetaaga ekisa kye kituwalule. Ye Katonda waffe, ye maanyi gaffe, ye ttendo lyaffe, ye kitaawe w'abamulekwa, bba wa bannamwandu, omulwanyi w'entalo, omugabirizi waffe, mwannyinaze, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi. Twegatteko yonna gy'oli eyo, tumusinze, tumugulumize olw'ekisa kye. Mu bulumi obungi ekisa kye weekiri okutubeera, okutuyamba mu linnya lya Yesu. Kimbeere Mukama, ekisa kyo kimbeerenga. Ekisa kyo kimbeere Mukama, ekisa kyo kimbeerenga. Ekisa kyo kimbeere Mukama, ekisa kyo kimbeerenga. Ekisa kyo kimbeere Mukama, ekisa kyo kimbeerenga. Kimbeere Mukama, kimbeerenga. Kimbeere Mukama, kimbeerenga. Kimbeere Mukama, kimbeerenga. Haleluya. Munzikirize nga bulijjo yonna gye muli eyo ku bugazi bw'ensi eno, mbatuuseeko ekiramuso ekinene era ekizito ekijjudde omukwano gwa Yesu, ekijjudde okwagala kwa Katonda, ekijjudde amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu okusumulula, okuwonya, okukutula agajegere. Yonna gye muli eyo nga mbabuuzaako era nga mbalamusaako mwenna ku bugazi bw'ensi eno, abali mu bibuga, abali mu byalo, abali mu mawanga ag'enjawulo, abali mu diaspora, wonna wooli enkulamusizzaako nnyo n'ekiramuso kino ekinene era ekizito ekijjudde omukwano gwa Yesu, ekijjudde okwagala kwa Katonda, nga mbagamba nti Mukama waffe Yesu Kristo Omunazaalesi yeebazibwe. Yeebazibwe oyo Jehova Rafa, omuwonya w'endwadde zaffe zonna. Yeebazibwe oyo omubeezi abeerawo mu buli mbeera yonna, atatuleka, atatuyiwa, atatulyamu lukwe. Yeebazibwe oyo omulwanyi w'entalo zaffe zonna. Yeebazibwe oyo anyiga ebiwundu eby'omu mutima munda, oyo akebera emitima. Yeebazibwe. Yeebazibwe nnyo Jehova Shalom, mirembe gyaffe. Yeebazibwe nnyo Jehova Rafa, omuwonya w'endwadde zaffe zonna. Emigga egyamukubwa Mukama waffe Yesu Kristo gye gituwonya. Mazima ddala yeetikka obuyinike bwaffe bwonna, ennaku yaffe yonna yagyetikka. Yeebazibwe nnyo oyo Jehova Jaira, bugabirizi bwaffe, bugagga bwaffe. Yeebazibwe nnyo butuukirivu bwaffe. Yeebazibwe nnyo magezi gaffe. Yeebazibwe nnyo Jehova Shama. Yeebazibwe nnyo Jehova Nisi, bendera yaffe, omulwanyi w'entalo, omukuumi waffe. Yeebazibwe nnyo Elohim, El Shaddai, Adonai, nannyini buyinza, nannyini maanyi, nantameggwa,
omuyinza w'ebintu byonna, yeebazibwe nnyo Katonda w'abajjajjaffe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Yeebazibwe nnyo kabaka w'abakabaka, nannyini magye, mukama w'abaami, ye kitaffe, Abba, our Father, ndi oyo ye Katonda waffe. Yeebazibwe nnyo Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Yeebazibwe nnyo Katonda wa Isirayiri, Katonda wa Uganda, Katonda w'ensi yonna, Katonda w'ensozi, Katonda w'ebiwonvu, ye Katonda waffe. Omusumba w'ekkanisa, yeebazibwe nnyo omusumba waffe oyo. Yeebazibwe nnyo omulyango gw'eggulu, kubanga Mukama waffe Yesu Kristo ye yennyini ly'ekkubo ery'amazima ate era ery'obulamu. Oyo ye luyimba lwaffe mu nsi eno embi ejjudde ennaku, ejjudde obuyinike, ejjudde ebibi, ejjudde ekibi. Mukama waffe Yesu Kristo ye luyimba lwaffe, ye mubeeza atabulawo mu buli mbeera yonna. Yeebazibwe nnyo oyo Katonda atwagala, nannyini kisa, nannyini kusaasira, kabaka Orimakosakaya. Yeebazibwe oyo Katonda alokola okuva mu muliro, atutaasa wakati mu batemu, wakati mu muyaga, mwannyinaze, musajja gwe, embeera yonna gy'oyitamu waali okukuyamba. Ye mubeeza atatuleka, atatuyiwa, naawe leero akuyamba, akulwanirira. Mukwase ensonga yo, mukkirize olwaleero, omwesige musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi. Muddize ekitiibwa n'ettendo, byonna bimugwana era bibye yekka. Haleluya! Amiina, amiina, amiina. Yeebazibwe nnyo Katonda waffe oyo, oluyimba lwaffe. Bikula wamu nange Bayibuli, tubeereko ebyawandiikibwa bye tugabana. Yonna gy'oli eyo, gwali mu kifo kino, naawe gwe Katonda gwatugasseeko ku bugazi bw'ensi eno. Bikula wamu nange Bayibuli mu kitabo ekya Zabbuli, Zabbuli ey'enkaaga8 gye tulimu, okuviira ddala ku lunyiriri olusooka okutuukira ddala ku lunyiriri olwokutaano. Psalm 68 verses 1 to 5. Bikula nange Bayibuli mu kitabo ekyo ekya Zabbuli ey'enkaaga8 okuva ku lunyiriri olusooka okutuukira ddala ku lunyiriri olwokutaano. Psalm 68 verses 1 to 5. Nze nno maze okubikula Bayibuli yange eno ey'obwakabaka bwa Buganda. Ntegeeza Bayibuli yange eno eyawandiikibwa ate era nevvuunulibwa mu lulimi olukulu ate era nga lwe lwogerebwa mu bwakabaka bwa Buganda, olulimi Oluganda. Bayibuli yange ey'Oluganda egamba bweti mu kitabo kino ekya Zabbuli ey'enkaaga8 okuva ku lunyiriri olusooka okutuukira ddala ku lunyiriri olwokutaano. Katonda agolokoke, abalabe basaasaane. Mukama agolokoka mu mbeera yo, mukazi gwe, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi. Oyina abalabe bonna ababadde bakugolokokeddeko eyo gy'obeera, gy'osula ng'olabawo embeera ebadde ekumazeeko emirembe. Waliwo abakugolokokeddeko ku mulimu. Wulira, agambye nti Katonda agolokoke, abalabe basaasaane, era n'abo abakukyawa badduke mu maaso ge. Katonda alina bagenda okuddusa abo bennyini ababadde bakukyawa, ababadde tebakwagala, abakulimirira, abakwogerako. Katonda waffe agenda kubaddusa mu maaso ge, ng'ate abajja mu maaso go, mukazi gwe. Olwaleero Katonda agenda kusaasaanya abalabe baffe bonna. Mulabe mabanja, mulabe endwadde,
buyinike ki bw'oyitamu obwo bwennyini ye mulabe abadde agolokose gy'oli, naye olwaleero asaasaanyizibwa omulabe oyo yenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Olira nti Katonda agolokoke abalabe be, abalabe bo be balabe ba Katonda waffe. Bw'agolokoka abo baasaasaanya. Olwaleero luno lwennyini Katonda waffe alina embeera gy'agolokokerako mu bulamu bwaffe. Katonda agolokoke abalabe be basaasaane, era n'abo abakukyawa badduke mu maaso ge. Abakukyawa bonna, abatakwagaliza kantu konna, musajja gwe, mukazi gwe, mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi, abatakwagaliza kantu konna, eyo gy'okolera ku mulimu, gy'osula eyo, baneiba bo, ekyalo oba ab'ekika nga tebalina ke bakwagaliza, Katonda agenda kubasaasaanya, bagenda kusaasaana, badduke mu maaso go. Ogenda banoonya nga tebakyaliwo. Gwe guma obwesige bwo obuteeke mu Katonda waffe. Olira olunyiriri olwokubiri, ng'omukka bwe gugobebwa obagobe bw'otyo. Ng'omukka bwe gugobebwa nti obagobe bw'otyo, ng'envumbo bw'esaanuuka ku muliro, ababi bazikirire bwe batyo awali Katonda. Ababi bwe batakyuka kwenenya awali Mukama bagenda kuzikirira. Bwe batakyuka, kati gwe abadde akola obubi abalala, kyuka. Obubi bw'obadde oyagaliza abalala, ekitindiro ky'obadde otegedde banno kigenda kulyawo gwe. Gwe abadde ayagala okusuula abalala eddalu, gw'ogenda okuligwa, gw'ogenda okuligwa. Kati kyuka ove mu bubi okole obulungi. Gwe abadde akola obubi ng'otambulira mu bikolwa eby'omubiri, eby'obukyayi, toyagaliza, olina obujja, olina ekiruyi. Kati kyuka, nti ng'omukka bwe gugobebwa obagobe bw'otyo, ng'envumbo bw'esaanuuka ku muliro, ababi bazikirire bwe batyo awali Katonda. Naye abatuukirivu basanyuke, bajagulize mu maaso ga Katonda. Abatukuvu tujaguze, tusanyuke, tusanyukire oyo Jehova Shalom, mirembe gyaffe, ye Katonda waffe. Nti naye abatukuvu basanyuke mu buli mbeera. Gwe sanyuka. Wabaawo olwolaba ng'oyita mu muliro, ng'olaba otaayiziddwa eno n'eri, okuba ku kisenge ng'enzigi ziringa eziggaliddwawo, sanyukira Mukama n'omutima gwo gwonna, omwesige, akuwanirire. Waali mwannyinaze, waali musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi, waali oyo Katonda waffe. Wulira, naye abatuukirivu basanyuke, bajagulize mu maaso ga Katonda. Weewaawo bajaguze n'essanyu. Mu buli mbeera sigala ng'osanyukira Katonda. Yaabeerawo mu buli mbeera, wakati mu maziga, wakati mu nnaku, mu buyinike, ng'oyita mu kunyigirizibwa, nga tuyita mu kusoomoozebwa, mu muliro, ng'abaffe bagenze, nga waliwo ebitufuddeko. Tusanyukire Mukama, ye mubeezi atabula mu buli mbeera. Wulira nti mumuyimbire Katonda, muyimbe okutendereza erinnya lye, mumukubire oluguudo oyo eyeebagala mu ddungu, eyeebagala mu ddungu. Ya ly'erinnya lye, era
mujagulize mu maaso ge. Yakuwa Jehova ye Katonda, ye Katonda waffe. Yajjawo amabanja, yatununula nga atujja mu buyinike. Gw'abadde stressed, abadde depressed, jaguza. Mu buli mbeera weetikkula emigugu si gijjo. Sitaani yayagala okumalako emirembe, akulemesa okusinza, akulemesa okujaguza. Bayibuli etugamba eri mu kitabo ky'Abafiripi, Bafiripi essula 4:6 nti tetweraliikiriranga kigambo kyonna kyonna, naye mu kigambo kyonna kyonna mu kusabanga n'okwegayirira awamu n'okwebazanga bye twagala tubitegeezenga eri Kitaffe ataggwaawo, eri Katonda waffe. Kali kasitaani tekaagala otegeeze bye weetaaga, tekaagala weebaze, tekaagala ojaguze, tekaagala osinze. Yensonga lwaki kaagala kakukuumire mu nnaku ng'okaaba amaziga, ng'ojjudde obuyinike, ng'ojjudde obuyinike wenna. Naye Bayibuli etugambye nti mumuyimbire Katonda, muyimbe okutendereza erinnya lye, mumukubire oluguudo oyo eyeebagala mu malungu. Ya ly'erinnya lye, era mujagulize mu maaso ge. Tulina kumujaguliza ne mu mbeera enzibu ey'amaziga. Beera n'oluyimba munda mu ggwe ng'ojaguliza Katonda waffe gwe tuba tujaguliza, gwe tuba twesiga. Wulira olunyiriri olwokutaano, Zabbuli eno ey'enkaaga8 lugamba bwe luti: kitaawe waabo abatalina bakitaabwe, olekeddwawo, bakuyiye, bakumenya omutima, ofiiriddwako ababo, bagenda. Kati tuyina Kitaffe ataggwaawo, tuyina Kitaffe atamenya mutima, wabula ayunga emitima egimenyese. Gwe nkwanjulira oyo nantameggwa, gw'abadde yeerabanga mulekwa. Tuyina Kitaffe, Kitaffe waali Katonda Kitaffe. Bayibuli egambye nti ye kitaawe waabo abatalina kitaabwe, era asalira bannamwandu omusango. Gw'abadde talina akusaasira, ye judge atalya nguzi, ye mulamuzi atalya nguzi, gwe batagulirira, asala emisango egy'ensonga. Oyo ye Katonda waffe, gwe nkwanjulira olwaleero, abeere omubeezi gy'oli mu nsonga yeeyo. Ye kitaawe w'abamulekwa, abatalina bakitaabwe, abalekeddwawo. Kaakati oli mulekwa, walekebwawo. Tuyina taata ataggwaawo, atatuleka, atasaliriza. Bakunyagako ebibyo ebyobusika byo, babifutyanka, babibba. Tuyina taata yatugamba mu kigambo kye, bino byonna eby'omu nsi nnyongeza, atubanja kimu kunoonya bwakabaka bwe, butuukirivu, kutambulira mu butuukirivu, kumwesiga, kumwagala. Tweggyemu obukuusa bwonna, emize, ebikolwa byonna eby'omubiri tubikyawe, tubireke. Matayo 6:33 agamba nti naye musooke munoonye obwakabaka bwa Katonda, obwakabaka bwe n'obutuukirivu bwe bwonna, n'ebirala byonna biritwongerwako. Oyina kye weetaaga, Katonda agenda tuwa ebintu. Katonda waffe Kitaffe, eno ensi ya ddadi waffe n'okujjula kwayo na byonna ebirimu. Oyina ebirungi by'olaba mu nsi ng'obyegomba. Yagala Mukama, twesige Katonda waffe, twesige Kitaffe ono ataggwaawo. Agenda kutuwa ebintu, agenda kutwongeza, kutwongerako, asisinkana ebyetaago byaffe byonna. Wulira olunyiriri olwokutaano lugambye
mu Zabbuli eno ey'enkaaga mu omunaana nti kitaawe waabo abatalina bakitaabwe. Bamulekwa bangi abali mu nsi ng'abazadde bonna baagenda baawummula baafa. Abalala okyayinawo omu, abalala toyinaawo n'omu, naye tulina kitaffe atafa ataggwaawo, eyawangula okufa n'amagombe, yafa n'aziikibwa ate n'azuukira. Awo we tujja amaanyi nti azuukiza byonna ebibadde byafa. Emitima egimenyese agiyunga, atuwa obulamu. Nsaba okwagala kwe kukole mu bulamu bwo mwannyinaze, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi. Mwesige gwe ng'omwami yakulekawo, amaka yagakusuulira. Weesige Mukama, ye kitaffe ataggwaawo, azuukiza ebyafa. Amaanyi gali agazuukiza Mukama waffe Yesu Kristo okuva mu bafu, ge maanyi agakolera mu ffe. Kati tumwesige, tumwagale, n'ensonga yo agenda kugikolako. Agenda kuwa omulimu gwe weetaaga, akuwa omulimu gwe weetaaga. Atugattako abantu ab'omugaso abatwongerako. Oyo ye kitaawe waabo abatalina bakitaabwe, era asalira bannamwandu omusango. Katonda mu kifo kye ekitukuvu kyatuulamu, atubanja butuukirivu. Ye mutukuvu era butukuvu lye linnya lye. Kalinaffe abamukkiriza, abamwesiga, tuteekeddwa okukola obutuukirivu, okutambulira mu butuukirivu. Wulira, Zabbuli ey'anamu 6 egamba bweti. Psalm 46, Zabbuli y'anamu 6, yonna gy'oli mwannyinaze, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi. Zabbuli ey'anamu 6 okuva ku lunyiriri olusooka eyina ennyiriri 11 egamba bweti nti Katonda kye kiddukiro n'amaanyi gaffe, omubeezi ddala atabula mu kulaba ennaku. Obadde olina embeera gy'oyitamu ng'olabanga ali mu nnaku, olabanga eyalekebwawo obanga alekeddwawo, Katonda kye kiddukiro kyaffe. Ddukira eri Mukama, ensonga zaffe tuziddukize eri Mukama, tuzimuwe. Wulira, ayogera naffe olwaleero nti Katonda kye kiddukiro n'amaanyi gaffe, omubeezi ddala atabula mu kulaba ennaku. Kye tunaavanga tulema okutya ensi ne bw'eneekyukanga. Ensi ekyuka, abantu bakyuka ne batukyukira. Awali ensonga n'awatali nsonga, ensi neekukyukira. Naye ne bwe banaakyuka, ddukira eri Mukama, tuddukire eri Mukama. Be tubadde twesiga ne batulyamu olukwe, ne batunyagako ebyaffe, ne boonoona amannya gaffe, naye tulina erinnya lye batasobola kwonoona, erinnya lya Mukama waffe Yesu. Bwe tulikkiriza ne tumwesiga, amaanyi agali mu linnya eryo ne gakolera mu ffe, ge gagenda otutaasa wakati mu balogo, mu banyazi. Amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu ge nsaba ago gamaamire obulamu bwaffe, gakolere mu ffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Ffenna abamukkiriza, abaddukidde eri Mukama, nkwegayiridde mwannyinaze, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi, ensonga zo ziddukize eri Mukama. Bayibuli egambye nti Katonda kye kiddukiro n'amaanyi gaffe, omubeezi ddala atabula mu kulaba ennaku. Kye tunaavanga tulema okutya ensi ne bw'eneekyukanga, ensozi ne bwe zinaasigukanga
mu buziba bw'ennyanja, amazzi gaayo ne bwe ganaayiranga ne bwe ganeekuluumululanga, n'ensozi ne bwe zinaakankananga n'okwetabula kwayo. Waliwo ebigambo ebyogeddwa nga bikankana, bikukankanya, nga naawe bw'obirowoozaako olaba tosigalawo. Naye twesige Mukama oyo atakyuka, takyuka na mbeera, takyuka na mbeera. Tewali ssaala gy'osaba n'ekyusa Katonda, wabula ayagala gwe gw'oba okyuka odde gy'ali. Omwesige ayagala ffe tuba tukyuka, ffe tukyuka ne tudda gy'ali. Ensinga etukyukidde, abantu nga batukyukidde, ffe emigugu tugyetikkule, obuyinike tubwetikkule, tubuwe Mukama afaayo mu buli mbeera. Ate takoma mu kufaayo, emigugu bwe tugyetikkula, egibadde gitweraliikiriza, egibadde gitukaabya amaziga, obuyinike bwonna ne tubumuwa, abuteeka ku mwoyo, n'abulowooza, n'atulokola, n'atununula. Ekitabo kya Peetero, ebbaluwa ya Peetero esooka, essula ya 5 olunyiriri lwa 7, afaayo Mukama. He cares for you, he cares for us. Afaayo gye tuli mu buli mbeera yonna, asigadde nga ye Katonda waffe. Wulira, waliwo omugga emyala gyagwo gisanyusa, ekibuga kya Katonda, ekifo ekitukuvu ekyeweema z'oyo ali waggulu ennyo. Katonda ali wakati waakyo, tekiyisagaasaganenga. Katonda anaakibeeranga enkya mu matulutulu. Atubeera gwe kibuga kya Katonda. Kkiriza mwannyinaze, tukkirize gwe nange tubeere ekibuga kya Katonda, abeere wakati mu ffe. Tukole ebyo Katonda by'asanyukira, by'ayagala era ebituufu bye tuba tukola mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ali wamu naffe okutuyamba. Katonda ali wakati waakyo, tekiyisagaasaganenga. Tetuteekeddwa kusagaasagana, tewateekeddwa kubeerawo mbeera etusagaasaganya okutujja ku Katonda, okutujja ku Mukama, okutuleetamu okubuusabuusa, obutakkiriza, wabula twesige Mukama. Abooluganda, mikwano gyange, mu buli mbeera yonna twesige Mukama. Bayibuli etugambye nti Katonda ali wakati waakyo, ali wakati mu ffe, ali wakati mu ffe. Tetuteekeddwa kusagaasagana. Katonda anaatubeeranga enkya mu matulutulu. Amawanga gayoogaana, obwakabaka ne bwetabula. Yaleeta eddoboozi lye, ensi n'esaanuuka. Mukama w'eggye ali wamu naffe. Katonda wa Yakobo kye kiddukiro kyaffe. Oyo Katonda wa Yakobo kye kiddukiro kyaffe, kye tunaava tulema okutya. Ensi ne bw'eneekyukanga, ne bw'eneekankananga, ne boogera ebikankana, tetutya. Ffe tetuteekeddwa kusagaasagana, tewateekeddwa kubaawo kitukyusa. Ffe tukyuke tudde eri Mukama, tukole okwagala kwa Katonda, tukwate ebiragiro bya Katonda, kyekigambo kye, tukitambuliremu, tukirowoolezeemu emisana n'ekiro, tukisabiremu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Katonda wa Yakobo kye kiddukiro kyaffe, kye kiddukiro abooluganda, bannyinaze, mikwano gyange. Katonda wa Yakobo abeere Katonda wo. Mufuule ekiddukiro kyo mu nnaku ennyingi, mu maziga amangi, mu kuyigganyizibwa, mu kutulugunyizibwa, mu kulyolyoomebwa nga bakulyolyooma awo ku mulimu w'okolera.
bakusalako ebigambo, bakulemesa, waliwo ababadde bakwekiise. Ezo z'ensozi byebiswa byolina okubuuka, geega Goliyasi g'olina okuwangula. Kati todduka mbeera, sigala wakati mu lutalo nga bigolokose, weesige Katonda wa Yakobo, mufuule ekiddukiro kyo. Ebyo byakaseera buseera. Atuwanguza bannyinaze. Mikwano gyange abooluganda yonna gye muli eyo, mujje mulabe ebikolwa bya Mukama, okuzikiriza kwe yaleeta mu nsi. Ajjawo entalo okutuusa ku nkomerero y'ensi. Amenya omutego n'effumu alikutula, n'amagaali agookya omuliro. Musiriikirire mumanye nga nze Katonda. Naagulumizibwanga mu mawanga, naagulumizibwanga mu nsi. Mukama w'eggye ali wamu naffe. Katonda wa Yakobo kye kiddukiro kyaffe. Mukama w'eggye bannyinaze ali wamu naffe. Amenya ebyokulwanyisa byonna bye babadde batuweesereza, bye babadde bagolokosezza. Yalwana entalo, yakomya entalo, ye mulwanyisa abalwanyi. Abooluganda tumwesige, tumukkirize. Yonna gy'oli eyo ye mukutula njegere, ye mubeeza atabula mu buli mbeera yonna. Asigadde nga ye Mukama, asigadde nga ye Katonda, asigadde nga alwana entalo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Kati olina ensonga, nzikiririza ddala ng'olina ensonga gy'oyagala Mukama ayingiremu, gy'oyagala Mukama akoleko. Bwe kuba kwebaza, mwebaze Mukama. Mwannyinaze yasamya akamwako, golokosa eddoboozi lyo, okaabirire Mukama, omuyite. Akamwako kabeeremu oluyimba, oluyimba olujja olw'okutendereza Mukama, olw'okujulira erinnya lya Mukama. Yonna gy'oli eyo, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi, mukwano gwange, muganda wange, wakati mu bulumi. Katonda waffe ajjawo obulumi, ajjawo obuyinike. Ye mubeeza atabula mu buli mbeera, ye kitaffe ataggwaawo. Mukwase ensonga yeeyo, mukaabirire mwannyinaze, mukaabirire musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi, ow'oluganda. Saba, muyite. Yonna gy'oli eyo, mukaabirire. Olinayo eddakiika ey'okwebaza Mukama, olinayo eddakiika ey'okukaabirira Mukama, olinayo eddakiika ey'okwenenya ebibi byo, olinayo eddakiika ey'okukyukira Mukama n'odda gy'ali n'omwesiga. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda ffe omwoyo omutukuvu. Tuutunoffe abaana bo ababadde batambulira mu kwemulugunya, ababadde batambulira mu kibi, ng'emize gyatuwamba. Tuzze gy'oli nga twenenya. Obuyinike bwaffe bwonna Mukama butwale. Tutikkule emigugu gyonna egy'ekibi, egy'ennaku, egy'amabanja, egy'obuyinike. Mukama gitwale. Twenenya obutali butuukirivu bwaffe bwonna. Tukyuse nga tudda gy'oli. Gwe kiddukiro kyaffe, ye gwe mubeeza atabula mu biro byonna ebyokulaba ennaku. Wakati mu maziga osigadde nga gwe Katonda waffe, osigadde ng'otulwanirira, osigadde nga ye gwe Jehova Rafa, omwonya w'endwadde zaffe zonna. Owonya endwadde, osaasira bamulekwa. Gwe kitaabwe, gwe kitaffe Mukama, oli Katonda waffe, gwe tukaabirira. Mukaabirire mwannyinaze. Twenenya Mukama obutali butuukirivu bwaffe, twenenya obutakkiriza Mukama. Tunaaze n'omusaayi gwo, omusaayi gwo gwogera ebirungi eri obulamu bwaffe, eri abaana baffe, eri amaka gaffe, eri obufumbo bwaffe. Mukama tukwegayiridde, tukaabirira gwe alwana entalo. Tulwanire entalo ez'oku mirimu, tulwanire Mukama. Waliwo ababadde beefudde ba Goliyasi, ababadde beefudde agasozi mu maaso gaffe, batuulidde ebiwandiiko byaffe, batuulidde promotions zaffe. Mukama tukwegayiridde, golokoka abalabe basaasaane.
24 yegwe Katonda alalusa abalogo ekigambo kyo kyogera eri mu kubala 23 nti teri ddogo eri Isirayiri nkwegayiridde Mukama lalusa abalogo Mukama gye tukolera gye tutambulira gye tusula Mukama nkwegayiridde abo abateezi abateegera ku kkubo abateegera mu makubo ge tutambuliramu mu bidduka bye tutambuliramu nkwegayiridde Mukama olwaleero golokoka Mukama abalabe baffe basaasaane golokoka Mukama abalogo balaluke mu linnya lya Yesu obaanike waliwo Mukama abaanyaga ebyaffe ababadde beekiika mu byaffe nkwegayiridde Mukama baswaze baanike Mukama tuviireyo Katonda waffe tuviireyo gwe nannyini buyinza nannyini maanyi omubeezi atabula mu buli mbeera osigadde nga gwe Katonda osigadde nga gwe Mukama osigadde ng'oli wamu naffe mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu osigadde nga yegwe Katonda osigadde nga yegwe maanyi gaffe osigadde nga yegwe Katonda atusaasira Katonda atulwanira Katonda alwana entalo zaffe tulwanire Mukama remboko sakaya rebroko seteke shikamandelebo ramako sakaya rebroko sakaya saba mwanyinaze saba musajja gwe mwana gw'obuwala mwana gw'obulenzi yonna gy'oli eyo mu ggwanga ly'olimu mu kibuga ky'olimu awo wooli ennaku gy'obadde oyitamu obuyinike bw'obadde oyitamu kaabirira Mukama muyite mu nsonga yo mwanirize mu nsonga yo akola ku nsonga yo yakulwanirira alwana entalo zo zimukwase ye mubeezi ng'ensi ekukyukidde nga waliwo ababadde bagolokose nga bakyuse bafuuse agasozi mu maaso go yatusuubiza mu kigambo kye nti alitukulembera n'atereeza ebifo ebitali bisende byonna ebibadde ebifo ebitabadde bisende mu maaso gaffe ye Katonda abisenda ye Katonda abitereeza ajjawo ensozi n'obusozi abijjawo mu maaso gaffe ye mubeezi atabula mu mbeera yonna gwabadde akaaba amaziga kati kyuka weesige Mukama ddukira eri Mukama weetikkula emigugu gyonna mukaabirire ye Katonda agaba emirimu ye Katonda agaba ezzadde ye Katonda agaba essanyu kubanga ly'essanyu lyaffe ye mirembe gyaffe aleeta emirembe aleeta essanyu aleeta okujaguza wakati mu ffe rimokosakaya rebrokosetekeya ramakasakaya rebokosende rimbokosakaya rimokosetekeya saba muyita olwaleero mukabirire mwanyinaze mukabirire musajja gwe olina ensonga gwonsinga okumanya ekyo kyoyitamu obulumi bwoyitamu amaziga gobadde okaaba ago gennyini gokaaba ago ekikukaabya ekyo kikambe Mukama kiroope eri Mukama kimuloopere kimwanjulire olwaleero ye Katonda akola ku nsonga yo akola ku nsonga zaffe ensonga yeeyo gigambe Mukama gigambe Mukama akujjako akusangula amaziga akujjako obuyinike amenya ebyokulwanyisa byonna omubi byabadde agolokosezza eddogolo lyebabadde bakusindikira ebyebibadde bikulemesa okwebaka ebyo Katonda waffe agolokose akutikkula emigugu ebibadde bikweraliikiriza ebibadde bikutambuliza mu stress ng'oli depressed obadde onootera n'okufa obadde onootera okwabika omutima ebyo bitutuddeko banyinaffe baganda baffe bazadde baffe kati gwe byetikkule biweeyo eri Mukama toyabika mutima bikwase Mukama weetikkule obuyinike bwonna weetikkule ennaku rimbakosakaya rambokoseteke tuli mu maaso go Kitaffe ataggwawo tuli mu maaso go Jehova Jaira tuli mu maaso go Jehova Shama Jehova Nis El Shaddai Adonai nannyini buyinza
buyinza nanyini maanyi nantameggwa omuyinza w'ebintu byonna oli mubeeza atabulawo mu mbeera zonna yegwe mukutula njegere kutula agajegere gonna agabadde mu maaso gaffe tuli mu maaso go Mukama sisinkana abaana bo tusisinkane ffenna wamu Mukama abali mu malwaliro abalwaliddeeyo mu malwaliro be baateekamu ebyuma amagulu nga gawanikiddwa abalala nga bali mu intensive care Mukama abalala baliko ebyuma Mukama saasira tambula wonna ng'osumulula era ng'owonya ng'okutula agajegere abali awaka Mukama nga bajjudde ennaku bajjudde obuyinike bajjudde emitawaana tambula ng'osumulula tambula ng'owonya tambula ng'otikkula emigugu laba abaana bo bonna abakyuse abazze gy'oli abo b'oba oyamba bayambire ddala tuyambe Mukama tuli baana bo Mukama tuli mulimu gwa mikono gyo Mukama ffe tuli baana mu maaso go tuyambe Katonda waffe tuyambe nannyini buyinza nannyini maanyi nantameggwa yeggwe essanyu lyaffe yeggwe atatulese yeggwe kitaffe ataggwawo yeggwe mulamuzi asala omusango ogw'ensonga mbaako gw'osalira omusango Mukama oyo gwe babadde baafutyanka oyo gwe babadde baagunjako emisango rimbokosakaya rembrokosetekeya tuyita gwe Katonda nannyini buyinza nannyini maanyi nantameggwa atatuyiwa atatuleka wulira ensonga omwana w'oyo gyakugamba omukazi oyo gyakugamba Mukama gy'oba okolako giyingiremu Mukama obeereko gw'owonya obeereko gw'otaasa mulwanire Mukama nsindika amaanyi n'amafuta ag'omwoyo omutukuvu gakugwako eyo ekigambo kya Katonda kyentuma gy'oli ekiwonya ekikutula agajegere ekisumulula kikusisinkana olwaleero gw'osumululibwa gw'owonyezebwa ramakosete rimbokosakaya rebrokosete jakamanderebo rumbokosakaya rimbokosetekeya shikamanderebo rambakosakaya ali wamu naffe Katonda waffe oyo ekiddukiro kyaffe omubeeza atabula mu buli mbeera asigadde nga ye Katonda asigadde nga ye Mukama ye mubeeza atabula mu kulaba ennaku mu kukaaba amaziga gwe tuba twesiga anyiga ebiwundu ye Katonda waffe tumwesiga abooluganda tumukaabirira oyo nannyini buyinza nantameggwa nannyini maanyi rimbokosakaya rebrokoseteke jakamanderebo rubokosakaya orukosakaya rimbokosakaya rebrokosete jakamanderebo ramakasakaya mwebaze mwanyinaze mwebaze olw'ensonga yeeyo gy'otadde mu maaso ga Katonda waffe mwebaze ow'oluganda mwebaze yonna gy'oli eyo mwebaze oyo Saabalwanyi mwebaze oyo ekiddukiro kyaffe mwebaze oyo omubeeza atabula mu buli mbeera gy'oyitamu ali wamu naawe eyo embeera ya kaseera buseera weesige Mukama olina ebibadde byakunyagibwako tulina oyo eyatonda eggulu n'ensi ensi n'okujjula kwayo bya Mukama gwe mwebaze agenda kuteeka mu birungi agenda kusanyusa n'ekyo kye weetaaga ky'oyaayaanira ky'osabira ddala ekyo Katonda waffe agenda agenda kukikuwa gwe nkwanjulira oyo mwebaze bagukooyimbe bagukosanyuke musanyukire mutendereze mwagale orakasakaya rimbokosetekeya webale nannyini maanyi webale nantameggwa nannyini buyinza nantameggwa nannyini matendo ekitiibwa n'ettendo byonna tubiddiza Katonda waffe ffenna nga tuwanise emikono gyaffe mu bbanga tulangirire era tusabe essaala eri Mukama waffe gye yatuyigiriza okusaba ate nno ffe bwe tuba tugisaba tetugisaba nga kikwate wabula ebyo byennyini omwoyo omutukuvu byabikkula wakati mu ssaala eyo nabyo nga tubirangirira kyetuva tugamba nti Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe erinnya eryo eryatuweebwa ng'ekisumuluzo ekituggulirawo byonna bye twetaaga litukuzibwe ligulumizibwe erinnya lyo Katonda waffe erinnya lya Katonda waffe ligulumizibwe
obwakabaka bwo bujje. Twaniriza obwakabaka bwo n'obuyinza bwo, obwakabaka obw'omu ggulu bufuge mu maka gaffe, bufuge mu ngendo zaffe, bufuge mu maka gaffe, bufuge mu baana baffe, bufuge mu mirimu gyaffe, bufuge obwakabaka obw'omu ggulu bwe twaniriza obwo bufuge mu mirimu gye tukolera eyo, bufuge mu bakama baffe. Obwakabaka bwo bujje bufuge wakati mu ffe, obwakabaka bwo bujje. Byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa eyo mu ggulu. Mukama nkwegayiridde tuzibule amaaso gaffe ag'omwoyo tulabe ebintu ng'eggulu bwe libiraba, era ggula amatu gaffe ag'omwoyo tuwulire eddoboozi lyo tuligondere, tukole okwagala kwo wano mu nsi. Ffe tuba tukukola. Nze Prince Kateregga James kyenjayanira gwe yamanyisa Musa amakubo go n'ebikolwa bye eri abaana ba Isirayiri, nange nkwegayiridde mu mulembe gwange omanyise amakubo go, ntambulire mu butuukirivu, nkole obutuukirivu nze n'ennyumba yange n'abaana bange. Mukama ffe tukole okwagala kwo, tukole ebyo eggulu bye lisanyukira, byoyagala bye tuba tukola ffe wano ku nsi nga bwe bikolebwa eyo mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ey'olwaleero. Essaala eno etegeeza nti Katonda waffe ye nannyini buyinza, yatugabirira, ye Jehova Jaira, ye bugabirizi bwaffe. Gw'oyinza okuba teweetaaga mmere ng'ogirina naye era olinawo ebikubulako, kati Jehova Jaira ye mugabirizi. Nga tusaba essaala eno agabirira, asisinkana abeetaaga, n'ebyetaago byo byonna abikolako mwannyinaze, abikolako musajja gwe. Mukwase ensonga zo, mukwase emitawaana gyo. Yatuwa emmere yaffe eya buli lunaku, yasisinkana okwetaaga kwaffe, ye Jehova Jaira. Otuwe leero emmere yaffe eya leero, otusonyiwe ebibi byaffe, otusonyiwe ebyonoono byaffe, otusonyiwe emize egibadde gyatuwamba, otusonyiwe obutakkiriza, tusonyiwe empaka, amalala n'okwemulugunya, byonna tubyenenya. Essaala eno etegeeza kukyuka, kwenenya bibi, kudda eri Mukama. Otusonyiwe nga naffe bwe kitukakatako, okusonyiwa bonna abaatusobya, betubanja, abatumenya emitima, abatunyaga, abatubba, abatunyagako ebyaffe, abatulimirira. Mukama olwaleero twatula mu maaso go mu linnya ly'Omukama wange Yesu Kristo nti tubasonyiye bonna era tubasumuludde mu linnya ly'Omukama wange Yesu Kristo. Totutwala mu kukemebwa, kubanga gwe tokema na bubi ekigambo kyo bwe kyogera. Omugwagwa Sitaani tomuganya Mukama okutuwangulira mu bikemo bye. Tuteerewo ekiddukiro ng'ekigambo kyo bwe kyogera mu Bakolinsi ekisooka essuula ey'ekkumi olw'ekkumi n'essatu nti gwe Katonda waffe oli mwesigwa, totuganyenga kukemebwa okusinga bwe tuyinza. Totuganya kuwangulibwa bikemo, okuwangulibwa emitego gya Sitaani. Yeggwe atta enkwe z'abagerengetanya, omubi Sitaani n'otamuganya okutuukiriza enkwe ze gye tuli. N'olwaleero ffe abali mu maaso go Mukama tuyambe tuwangule Sitaani, ffe tugyemulukuse nga tuddukira gy'oli. Naye Sitaani tulwanagana naye, era olwaleero tulangirira nti ave mu maaso gaffe, adduke mu maaso gaffe, musaasaanye mu linnya ly'Omukama wange Yesu. Tulokole eri omugwagwa Sitaani n'ebikemo bye n'emitego gye n'amayembe ge n'emizimu gye. Tulokole eri obubi bwonna, eri obubi bwa Sitaani n'abamuweereza, abamugondera, ba agents be. Tulokole Mukama, tulokole eri obubi bwonna, tulokole eri obubi bwonna mu linnya ly'Omukama wange Yesu. Tulokole
kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo era binaabanga bibyo, kubanga gwobeera bumu gyo leero n'emirembe gyonna, gwatakyuka, gwatatuleka, gwatatuyiwa. Mu linnya ly'omukama wange Yesu, weebale Mukama, weebale Katonda waffe, weebale nannyini buyinza, weebale nantameggwa, weebale gwatwolereza, weebale gwatwegayiririra mu maaso ga Kitaffe, weebale olw'ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu ky'otuwadde. Ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza ffenna ne tugamba nti ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwo Ayi Katonda waffe n'okussa ekimu okw'Omwoyo w'Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe n'emirembe, emirembe gye gitaggwaawo mu Kristo Yesu. Amiina. Mazima ddala obulungi bwo n'ekisa kyo, amagezi go, omukisa gwo, okuganja okuva gy'oli, omusaayi gwo, omukono gwo, obukuumi bwo, obugagga bwo, ekigambo kyo, ekigambo kya Katonda, ebyamagero byo byonna tusabye nti Mukama binaagendanga wamu naffe ennaku zonna ez'obulamu bwaffe. Naffe tunajjanga mu nnyumba yo ng'olwaleero bwe tuzze okukusinza, okukusuuta, okukugulumiza, okukuwaana, okutendereza erinnya lyo. Gwe tunaatenderezanga, gwe tunaawaananga, gwe tunaasinzanga, gwe tunaagulumizanga okutuusa ku nnaku ennyingi. Ekitiibwa kibeere gy'oli Ayi Katonda Kitaffe, n'eri omwana wo omu yekka omu bw'ati, Mukama waffe Yesu Kristo omulokozi waffe, n'eri Omwoyo w'Omutukuvu nga bwe kyali olubereberye, bwe kiri ne kaakano, bwe kiribeera emirembe n'emirembe, emirembe egitaggwaawo. Ffenna ne tugamba nti amiina.